Abange mwari omutanda Emporokoma tulina yo basabajjabo Abange mwari muno Balumu na isuri dangalo mulasebo Zaniriza sabasajja kabaka Endulu ezaniriza bene sizulira basebole banyabo Twegatte kumtesa one university Okwaniriza Emporokoma ya Buganda Saba sajia kabaka atuse, ilaya nilizibwa abana abato. Ngayambi wako achikiro. Lese mkuruwe tende kero. Haya nilizidua kago. Haya nilizidua ushtiwa tuwa hakawase. Miuka wakatikiro kubidira ministeri ya njigiriza. Anilisitua abakenyi abalala abamwe tazi abamwe yuzeko. Kukate kano vene agenda kuandika mchitabu cha abakenyi. Wanamaliliza agenda kulambula makula. Ate wanaba mazo kulambula makula. Nja kusawa tuanilize vene nga itao wano nga agenda okugulao. Ekizimbe mu butongole nsaba okujjukiza bonna be nayogeddeko aba management mweteketeke abakozi ba Buganda Royal mweteketeke abasomera ke Buganda Royal mweteketeke ate ba members ba governing council namwe mweteketeke bene bwanatambula okugula ekizimbe fe tujja kubaka emabega tugende tusimbe nyiriri tusobole okufuna ebifaananyi Tuongele kubaniriza basebole banyabo n'okubasaba tubere mu mbeera yanirize emporogoma mu kitiibwa ekijigwanidde basebole banyabo bene walaba alabika keri Obuganda ya kusaba muzikirize okwanyanirize owekitiibwa Dr. Prosper Nankindu Kavuma agenda okutembeeta mu kitundu ky'omukolo guno ekigenda okuddako Tubaniriza nnyo mwenna era tubasaba mubeere mu mbeera eyo ey'okwaniriza empologoma mu kitiibwa ekigigwanidde basebo ne banyabo. Teesa yongera maaso engoma. Ofisiye. Jukira, nti sawa saja chansala wa Buganda Royal. Nanyo? Somesa maizi. Masomo alwogole kutuwa friend. Yizinde, mbibine video po, kisinga mbina kuwela mbibine workshops, kisipi na vana, somi ni kuwela somesa. Sawa saja, kwa wano osi, kwa wano za basi, kwa wano kwa saja, kwa yao, Sabasajja ngamaze ate okukiriza okuteka omukono mu kitabo ky'abagenyi atera n'okakasa nti ekirabo kya jubile wakikiriza ate wabweru naye atesetese bus jagenda okwasa ba Buganda Royal era enteekateeka egenda kolebwa abenga bus gyabagulidde agibakwasa mu butongole ku ssaawa eno agamu ku makula omuli ente omuli amatooke n'ebirala nago sawa sajja asimye
nagakiriza kusawe no embera egera maso ku Buganda Royal obutanda maze Ekizimbe Kabaka Mulondo, ekizimbe gali kwoleka, ekirabo kya Ssaabasajja eky'emyaka 25. Bena agenda kukiggulawo ng'asala akajegere era akirambule. Abali okumpi engalo n'enduulu tetuzibulira. Bena alinnye ekigere ku kizimbe eky'ekirabo ky'ekizimbe Kabaka Mulondo. Alambuzibwa Kago, Prince wa Uganda Royal Institute, Ssentebe wa Jubileo, wamu ne Katikkiro Charles Peter Mayiga. Kizimbe kiriko ebiwandiiko era bena abyetegereza. Bw'anaaba atukkiriza tujja kubisoma oluvannyuma ng'asiimye kubanga bye byafaayo bya Kabaka Mulondo. Tweyanziza erinnya Kabaka Mulondo Ayi Ssaabasajja. Bene yawadde aba Buganda Royal ekirabo ekya bbaasi era essaawa eno bbaasi eyo egenda kukwasibwa chairperson wa kanso yaweereddwayo abavujjirizi ab'enjawulo. CEO waffe Mwami Mwanje ne ttiimu yo tweyanzizza ekirabo kya Beene.